ontwale mu David Lutalo nguliro mwengo ntamize omalese boge ontwale ogenene wango negadange konga uganye no kwekebeza oswadde bikusaze tonfunye ozi nga tusoka kwekebeza neba na awo ng'osirise awo ntegedde nakubuuka kyogamba nti tekibangawo nga tetwekebeza wali ontamiizizza ng'otutte nfunye kiwedde tebo wasooka n'ontamiiza wali ontamiizizza nze nanga eddeyo kwegamba naye naawe nalayira okuva kwono nalayira sibiddamu sirikiddira tumala kwekebeza Hello? Nse mukunja wa BTFM. Mukunja. Wanje? Michala wabadde ki? Nti bakola ki? Bawe jasoka badingana. Kale, vera ko kusimu tovako. Baby. I'm going to bed. Nze Adamu. Tom baby sanao. Ate lwaki? No baby. Chichi. Anti mbuuza lwaki sikubebisa. Mbebere no manye nti ndi baby. Ne mwana. Weyagala nze ennaku zino wantama kyova olaba sikyagala kuwuliza. Era tompuliza bireko oba onyambye. Lwaki? Obadde oŋŋamba ki? Oliwa? Okole ki? Oli waka? Okole ki? Nina bye njagala okugamba. Ndi waka. Nzije? Nga bwe wajja ddi? Naye ng'oyogera bubi ennaku zino bannange wafuna ssente. Nayogera obulungi nafuna ki? Ngamba kyobadde ongamba naye tomalira budde. Nakugamba nkubira tonkubira. Nekugamba nzije ewuwo weekyanga bwekyanzi. Gye ndi akasanga tijangu Lutalo ali eno ku Saturday. Waliyo extra Lutalo ku Saturday. Kakati awe tunaave wa Lutalo. Netukola ki? Niyo. Kati we tunaavaawo nga tugenda. Nga tugenda wa? Ewuwo. Ani gweyagala okwegaddangako omanyi gwe okwekebeza lwafuuka Lutalo gulinga muziro wammwe ate lwaki kati oyagala ontwale mu David Lutalo nguliro omwengo ntamize omalese ogenene wango negaddangeko nga uganye n'okwekebeza oswadde bikusaze tonfunye ozi nga tusooka kwekebeza awo ng'osirise awo ntegedde nakubuuka kyogamba nti tekibangawo nga tetwekebeza wali ontamiizizza ng'otutte nfunye kiwedde tebo wasooka n'ontamiiza wali ontamiizizza nze nanga eddeyo kwegamba naye naawe nalayira okuva kwono nalayira sibiddamu sirikiddira tumala kwekebeza va ku biri bye wafuna kiddofo ekyo bannange gwe wabitegeera otya yali atamidde gwe wabitegeera otya yali atamidde ate omutamivu aba agembwa era oyagala nziremu nkole ensobi yeyeemu kati nalayira kasita neekebeza enkeera nendayira tokyanfunye newaba bbiya ku leeti 3 tokyanfunye kakati gwe bbaawo yamala kwekebeza buli lwabeera naawe osazeewo ki kati gwe bbaawo buli lwabeera naawe amala kwekebeza otegedde bbaawo wange ate gweoli bbaawo wange naye waŋŋamba tolina musajja nali nkulimba gwokulimba kukolako ddi ewamu musajja lwali kumanya ate tompozesa oba oneekebeza ng'ojja oba tookebeze ng'obireka musajja lwali kumanya nti manyi toyagala tojja kukkiriza
Musajja lwali kumanya nti endeguza. Ngani amugambye era mpozi ag'omugambi. Ate nze mumanyi, simumanyi. Kati olumirira waki gw'otamanyi olugambo olubali. Kati onvuma. Sikuvuma nti ndaba oyingirira ebitakwatako. Anti kakati oli ku biti ne mukunja oyogera mu ndobeso bakuwulidde. Wabula mukunja kumanyi ko musajja gwe kogenda kumpasa gwe mukunja. Wompase gwe kumanyi. Nzijawo ku radio kati njagala ompase. Onyumiddwa Nza kunyumirwa kubanga emize gy'abakazi. Katose kati. Mbutwekebeze ntamidde ate kakati kitegeeza abakazi bwanywa ku twenge. Bwabanga tanadda wakango okimanyi yatamiddemu. No byogera naye. Waliwo alumba. Agambye ajja. Ajje tujja kwepima mutulabe. Oliredde. Nnyo. Kale. Asta neighbor taliyo. Awulidde ate neighbor. Bannange abakazi lwaki bw'otaawantu toteera ddala. Ekyo kyekiruma. Nete kiri ku bakazi bokka kiri musalewo akadanyuma ako nakusikalona. Kibeera kanyuma nga biro biri. Neda kibeera mu muntu n'omusajja ate basajja mwe musinga obutate ennaku zino. Mwebuzaabuzamu kulaba mutweteze. Mututeeka mu bintu byammwe. Ogenda okulaba ebibaloopa baana. Nti yamuzaalamu asooka wakubiri wakusatu. Okuzaala si kukyawa. Ogambye otadde. Okuzaala tekuba kukyawa. Omuntu gw'otadde ate ogenda otano zaalayo okubiri n'ozaalayo okusatu n'owokuna. Wabula bwe ŋŋanza olwokuba kukyawa naye okuzaala obuzaazi tewali buzibu. Tuleeta bitonde ku nsi nga gwe bwe wajja. Lwaki gwe oyagala okubeera selfish? Gwe oyagala okubeera mu nsi eno? Nsooka olindeko. Oyina. Ate nga amajjo mukunja ne madamu nakasome balo tuweereze ne ndobe songe sasira mwami mukunja wetegeke no omukyalo yajja jja muwasa ne banaye abakazi oba kiki teri mukazi akkiriza nti alina musajja buli mukazi agamba nsiina musajja oba lwaki nsigadde musawo wabokezeki anga sizidde wakaliga babaako n'ebibalo byabwe. Ono mukulu Kasamba alirunga mawokota mu ggombolola y'ekituntu. Nange kaweddemu. Okalabye. Mwasuze muli abasisimusi. Okunja aya basi uya jalumba ogenda muwasa mutegeka ndiko mutegekera wo muteeka bambi baddingana dda musajja atukasita kitegedde embagala nyi mama mutesika kintu okunjebera odi ntumide buli amanyi mama mutesoba mama so okukwana tekuba kukyawa kuba ku mixinga. Olekebya ni kimiwengu. Tegeka obuliro bwo kubyogeze kufuka salongo sebo mukama wange. Bannange. Abakazi mwabaki lwaki bw'okyawa tokyayira ddala n'abasajja abamu balina omuzoogo era nze omusajja bw'embeera naawe n'oba ng'okyasalinkiriza mu bukazi bwo obwasooka olwo oba tonfunye nze maama nnaamu mubeere n'amapeesa ganno bw'oba otadde ekintu kite oba ozunga ki nze maama nnaamu ennamaliga mu katale bisibe bulungi abasisebusi wa tebata bongerako na supagulu naye lwaki baba tebata. Abasisimusi mwe bali kutuweereza yenze Fiona Ebulenga. Mukunja weetegeka omukyala ajja omuwase. Anti ebintu ebyonoonye naye okimanyi nti omukyala oyo atera okugiramu ne ex we. Naye bannanga abakazi tetutereera. Nkugambye tebatereera oba lwaki? Asumusumu bali tuweza nze kansala nnyo nga nsisidde mu kitiibwa obutambula okusinziira omukyala nga bwe muwulidde. Era omusajja tali muliiko nnyo yadde balina connection tamuliiko nnyo anyweze mukazi wa mwerabiza omusajja tamuliiko wadde ng'ate connecting wolabewo connection nga agambye nti sooka weekebeze tuconnectinge. Abasimusimu asuze mutya mwebala okutuweereza naye bannange omusajja alina embaki y'omukazi naye ng'oyo alina mukazi alina kiki musajja yeetereeze kubanga ye omukazi yamusukkako dda era mukunja omukazi mulinda ajjaawo okumuwasa. Tabuli ky'omuzika ekisinga ku beat fama
abasimusimba yamusizzaako Mark mbw'ate yamala dde okgendayo ate agenda kusooka kuddamu kwekebeza okuddayo naye bannange omukazi oyo taswala wabula aswaza buswaza naye ng'ekyo kigenda eri buli muntu abakyusaako ku bwongo banaye nti bw'oba otamidde tekitegeeza nti olina okukola buli ky'osanze obulamu kyekisinga mbagala nnyo badde Amina Nabale Dubai.